mwebale nyo mwebale okugoberera nze Salina Sif mwebale nyo mwebale ddala kakati ekiriwo embaga eyomukuru kabako kabako manyo muyimbi eyo yefugiddwa baserebu baserebu abenja urubanji nyo betabe ku mukolo gw'okujaguliza ko munabwe kabako nokubanga tempozi bamusanyukirako olw'okufuna kabiyitewe okumutongoza ko satempozi n'okuyingira obusufumbo obutukuvu kinone bisere bisinga abantu bangi bakyewala abantu bangi kibakaluubirira ate oluusi kuba kusalawo kubanga abantu abasinga beebuzaabuza n'omusanga ng'ali ono n'oli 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 ng'abeera n'ono n'ono naye okusalawo n'ogamba nti ono imubanji ono oluusi kyetaaga okusalawo kw'amaanyi n'okulowooza ennyo nga tunaakubanga okikola so kabako bwatyo azenga asoloza ensimbi bantu ab'enjawulo baserebu kosa ate mpozi n'abalala abavuddeyo kubanga bamuyambako wabula ate n'abamulinyidde mu ssayu badde bayitirivu nnyo bayimbi banne newakubadde abamu babuzeeyo bonna bali tebasobola kubanga baggwayo bonna tebasobola kuggwera ku mukolo ate munainenga egibatugamba nti gibeera scientific newakubadde abantu babiziimuula bonna ali tebasobola kuggwayo naye abamu kubalabiseeko ndabyeko Spice Diana abaddeko ku mukolo bambi Spice Diana afaayo nnyo naddala eri banne mu bintu ebimu olabira ddala ng'afaayo asonga tolooza nti abamu oluusi beesoya gwanagamba naye Spice Diana erimu kwabo abafaayo shiba kalungi ono bwatyo ng'ono 10 years oba TNS ne kabako bano mwe basibuka bwatyo naye asudde okubanga akiika oba ng'abeerayo ndabyekaawo kaluna ntongo Dr. Hilderman ono mwambaka mulonde Saidi Zeri Maokota naye bwati abaddeyo nendabako Pastor Andrew Jengo Pastor Andrew Jengo naye mulabyeko ono mutabani wa Pastor Abizayo yafa omugenzi bwatyo mulabyeko naye ku mukolo gwe bamu by the way kubasonda ensimbi nga basonderako kabaka asobola okubanga akuba munne ekidaala bwatyo naye abaddeyo Fefe Busi Coco Finger, Pastor Wilson Bugembe, n'abalala mbalabyeko nga bagenda maaso n'okubanga tempo zibasanyukirako munaawe. Kino kya makulu nnyo. Oluusi oyinza contributing naye ate okubaawo ku oluusi oli kimuwa ekifaananyi kirala. Omuyimbi nga kabako okuvaayo bwannamunigina n'abanga mu industry oba mu group gy'avaamu temuli na muntu omu amwerekedde oba avuddeyo kubanga amulinnyira musaayi. Oluusi kiyinza okutabika bulungi. Eitho wa wampisa ambi, eitho wa weiraga, nga toli social, nga toko laganika nawe, obanga abantu munnaye bakula bulabi. Na ye okunganya abantu ngabo, chine chifana nchechua. Chiri ingeda munnaye abantu omu kumikolo jemugenda, na ye jokolera, jowangalira, josibo, bajosingo kubeira, ne watavayo muntu n'omu, ajia kubanga kubeira, eitha musanyu, oba munnaku, oba mumbera yonna. Sometimes abantu abakwetolode bamanyati, nina muntu ona inzo kuba. Siye muntu omutuufu oba si muntu mulungi naddala oboolyawo gy'awangaalira. So abwatyo kabako bwakigadde mukolo gubadde munyuvu mukolo gubadde gaggadde era bwe gutyo alibadde ssanyu jereere omukolo ng'agenda maaso n'okubanga atongoza obufumbo bwe n'okukyala mbakadde b'ekijujulu kye kakati kyagenda okubeera nakyo obulamu bwe obusigadde oboolyawo entanya yeribaawula naye nga kufa kwe kuyinza okubanga kubaawula. Yes, congratulations kabako webali kubanga tempozi otuuka kukula eryo kosa tempozi ne mukyalawo Katonda bakume nga muli wamu muleke kuba atenga mufuna ebibataataaganya mwebali kubanga mugoberera.